ayimirire naawe. May the Lord stand with Buli you. kimu n'ekikusumbuwa Whatsoever perturbing leka you, Mukama akitwale. may the Lord take it away. Kunazaako omusaayi, That I wash you with His kunaza blood. n'omusaayi I ogwo. wash you with His blood. Mukama akufuula ow'eddembe. May the Lord make you free. Mukama akukozese. May the Lord use you. Mukama akugabirire. May the Lord Buli provide mwoyo you. gwonna omubi Every evil spirit, Mukama agutwale. may the Lord take it. Mukama agukwambuleko. May God take it from Mukama you. agukwambuleko. May God take it from Mukama you. agukwambuleko. May the Lord take it from Mukama you. agukwambuleko. May He take it from Mukama you. agukwambuleko. May He take it. Mukama May agukwambuleko. the Lord take it off you. Mukama agukwambuleko. May God take it off Mu you. linnya lya Yesu. In the name of Buli Jesus, dayimoni yonna every demon, ngigoba okuva mu bulamu bwo. cast it out of your life. Leka Mukama akozese. May the Lord use you. Leka Mukama akozese. Let the Lord use you. Leka Mukama akozese. Let the Lord use Leka you. Mukama akozese. Let the Lord use you. Leka Mukama akozese. Let the Lord use Leka you. Mukama akozese. Let the Lord use you. Jembe gwe. You spirit, Dayimoni gwe. you demon, Kugoba mu bulamu bwe. cast you out of her life. Kugoba mu bulamu bwe. Chase you out. Kugoba mu bulamu bwe. Out of her life. Twala amaanyi g'omusaalaba. Take the power of the cross. Twala amaanyi g'omusaalaba. Take the power of the cross. Twala amaanyi g'omusaalaba. Receive the power. Twala amaanyi g'omusaalaba. Receive the power of the cross. Twala amaanyi g'omusaalaba. Receive the power of the cross. Twala amaanyi g'omusaalaba. Receive the power of the cross. Tukuza omubiri gwo. Purify your body. Njoza omubiri gwo mu musaayi. Let us put your body in the Njoza blood. omubiri gwo mu musaayi. That I dip your body in the Njoza blood. omubiri gwo mu musaayi. Put your body in the Njoza blood. omubiri gwo mu musaayi. I deepen your body in the Mu linnya blood. lya Yesu. In the name of Jesus. Dayimoni yonna ngigoba. Every Mugambe Mukama nkusinza. say, Lord, I worship you. Mukama nkusinza. Lord, I worship you. Mukama nkutendereza. Lord, I praise you. Mukama weegulumiza eri obulamu bwange. Magnify yourself in my Olunaku life. lwa leero Mukama Today, oh God, baako ekyenjawulo ky'okola. there's something different to do in Olunaku lwa me. leero Mukama Today, oh God, baako ebyekisa by'okola. that do merciful things to me. Mukama ali mu kusumulula. The Lord is setting you free. Tolaba bulabi n'osirika. Do not just watch and keep quiet. Baako essaala gy'osaba. Just have a prayer that you Mugambe can Mukama pray. nange neetaaga Say, okusumululwa. Lord, I also need to be set Mugambe free. Mukama nange neetaaga ekisa ekyo. I also need that grace. Mukama nange neetaaga ekisa ekyo. Lord, I also need that Mukama nange grace. njagala aba ku maanyi That g'omusaalaba. I also need to see the power of the Mukama cross. neetaaga olaba ku maanyi g'omusaayi I also gwo. need to see the power of your Mukama blood. neetaaga olaba amaanyi I g'omusaalaba. also need to see the power of the cross. Kama temubasiba mute muleke. Sande Mukama. You are the Lord. Ndetera omukyalo oyo oyo abali emabega jangu maama. Sande Mukama. You are the Lord. Mukama akuwa omukisa. The Lord is blessing you. Teeka emikono kyombange. Lift up your hands. Jangu. Teeka emikono kyombange. Raise up your hands.
Holy Father, that I cast every sickness, that every yoke which sat in her life, Lord, we chase it away. Give her the grace. Your spirit, Lord, we chase it away. In the name of Jesus, Lord, you're worthy. Purify her body. Purify her body. We chase it out in Jesus' name. In the name of Jesus, we chase that demon. You spirit, you snake. In the name of Jesus, out of her life. Come out. Out of her life. Come out. Lift up your hands. Lift up your hands.
Raise up your hands. Waliwo omukyala There is a woman. simanyi linnya lyo, I don't know your name. Mukama ayagala kusumulula. The Lord wants to set you free. Nsabire Mukama Forever. muleete. Waliwo omukyala There is a woman. bw'oyita mikwano gyo Those you call your friend. balina kye baakukola, There is something that they did to you. balina kye baakukola, That they did to you. balina bye baakuliisa, There are things of which they fed you. balina bye baakuliisa. There are things they fed you. Simanyi linnya lyo. I don't know your name, Mukama alongoosa omubiri gwo, but the Lord is purifying your body. Mukama alongoosa omubiri gwo. The Lord is purifying your body. Mukama alongoosa omubiri gwo. The Lord is purifying your body. Mukama akukwatako. The Lord is touching you. Muleete. Mukwateko. Mukama mukwateko. Lord, touch you. Mukama mukwateko. Lord, touch you. Mukama mukwateko. Touch her, Lord. Muggyemu buli ddogo lyonna. Take every Mukama witchcraft. muggyemu buli ddogo lyonna. Take off every witchcraft. Linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Oba buli jjembe Loose spirit eriri mu bulamu bwe. which is in her Mu life. linnya lya Yesu. In the name of Oba Jesus. buli ddogo lyonna. Cast every witchcraft. Kwa Yesu. Mwebasa. Waliwo omukyala There is a woman. oli mu kifo kino, You're in this place. omwana we asooka yafa, Your firstborn passed on. wamuyinamu essuubi, You had hope. yegwe jja bali Mukama. Thank you, Jesus. Oli omupya mu kifo kino, nawe wo yafa, naawe teke mu jumbamu. Ate gwe oli mupya mu kifo kino, teke mu kujumbamu. Lift up your hands. Kitange omutukuvu, My Holy Father, omwoyo gw'okufa that spirit of death, Mukama ngugoba. Lord, I chase it Nawe out. asigaddeyo njagala kuba mwoyo gwa kufa mu bulamu bwo. I want to cast out that spirit of death in your life. Mukama tunuulira ennaku gye bayitamu Father, look at the struggle they're going through. lwakufa. Is of death. Mukama nyiwunya emitima gyabwe. It has touched their hearts. Okay. Gwe leeta microphone. Tofayo, sigala mu kisa, sigala mu kubeerawo kwa Mukama. Mukama agenda basumulula. The Lord is going to set you free. Nsabire Mukama. Omwana we yafa Ba, wangi. iye ssebo. Mukama ndaga omwaka 2020. The Lord is showing me 2020. 22 Yalina emyaka 22. emisumba. Yafa mu mwaka 2020. 22 misumba. Mukama ndaga eggwanga Tanzania. The Lord is showing me Kakwate Tanzania. kikulina ne Tanzania. Misumba omwana oyo Mukama gwe yatwala gwe nasookerako era nga nina abaana bange 2 ne mbaweerera naye kyanaku
bwe yamala ku yunivasite amaze omwaka okusooka ng'afulumye n'afa. Mukama ndaga Tanzania kakwate kikwena ne Tanzania. Musumba Tanzania obwabeera kitaawe naye ffe tuli Kyotera. Mu kiseera kino Kyotera navaayo olw'obuzibu bwonna bwe natuukako nesobola kubeerayo olw'embeera yonna eyo Musumba. Kama njangu wano muleete. Mukama agenda kuwa ekisa. The Lord is going to give you the grace. We yamala okusoma After her studies, Mukama ndaga agenda ebweru gye yafiira. Musumba omwaka bwe yamala omwaka ogwaggwako ogwasookera ddala n'agenda ebweru naye Musumba teyadda. Bansonyiwa abooluganda sisobola kwogera olw'embeera yatuukawo nga bwe mumanyi embeera yonna y'okumala okusomesa omwana. Tegemuka jomba gamba ye Mukama ekyatta omwana wange Mukama sikimanyi. Mukama mpa omukisa nkooye okubonaabona liyita erinnya ly'omwana. Seka Brian. Seka Brian. Funa obuvumu liyite. Seka Brian. Funa obuvumu tofaayo gweyita. Seka Brian. Oba amaziga gakuyitamu gwe tofaayo gweyita. Seka Brian. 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 Tegemuka njomba zibiriza amaaso. Mukama nguwa omwoyo gw'okufa. Lord, I chase the spirit of death. Omwana wajja kusoma asigadde. The remaining child will study Ajja kumalako. and will finish up the Ajja studies. kukola ebyo We do things olwe by'ataakola. things that Mukama not nsaba ozibe eddibu eryo. Lord, I ask you to block that Mukama mufuula omuzadde yeeyagaza. to make her to be a good Ekyatta parent. omwana we Mukama nkigoba. Whatever kill her child, I curse it Omwoyo away. gw'okufa Mukama ngugaba. Lord, I chase the spirit of Mukama death. ngugoba. I chase it away. Osande Mukama. You are worthy, Lord. Osande Mukama. You are worthy, Lord. Osande Mukama. You are worthy, Lord. Mukama agenda kuwanguza. The Lord will give you victory. Toweeraliikirira. You don't have to worry. Buli kimu kigenda kuba bulungi. Everything is going to be good. Oyo omwana omwe yasigalawo The remaining child, egenda fuuka empagi mu bulamu bwo. that child will become a pillar in your life. Oyo omwana omwe yasigalawo That one remaining child, ab'ekika bagenda mutunuulira. that clan member will look at, Buli kimu kigenda tandikira ku ye. and everything will start by that child. Ensibuko y'enkyukakyuka egenda tandikira ku ye. The source of change will start with him. Ensigo gy'oyinaemu yokka mu nsi. The only seed you have in the world, Obugagga bugenda tandikira ku ye mu kika kyammwe. prosperity and wealth will start from Osalira there. leero omukisa ogutalina buyinike. I declare that blessing, Teri agenda kuggala mukisa gwa mwana wo. nobody will close the Teri blessing of your kigenda child. kumutta.
nothing will bye wali fail. osuubira mu mukulu we What you expected in the elder, agenda bikola emirundi 7. so many will do multiply 7 times. abalabe bagenda kuswala. The enemies will be ashamed. wakwata obusente bwo bwonna bwe wayina You got all the money you had okuweerera omwana, to educate the child, tolina kye wafuna kufa kwe. but you did not get up but death. yafiira ku mawanga. Died the other kakati ono nations. muto asigadde Now the remaining one agenda gaggawalira ku mawanga. will prosper to the nations. Musangibwa Yesu. She was Jesus. toka mukama akuwadde omukisa. The Lord has blessed you. genda mukama akuwa omukisa. Go and may God bless you.